Olwaliro Kamalabyo na wa Buganda ow'ekitiibwa kya Hospital Mayiga lwamaliriza olunaku olw'okubiri ng'ali mu ggombolola y'e Kira ng'akunganya ettoffaali ery'okuzza Buganda ku ntikko. Ono yasookedde ennaku eyo n'alyoka adda ku ssomero lya Najjera Progressive Primary School ng'eno yasanze abantu bamulindiridde wamu n'abayizi. Mu kwogera kwe Katikkiro avumiridde ebigenda maaso mu ggwanga lya South Africa bannansi baalyo okutigomya abagwira. Abaddugavu batuma baddugavu bannaabwe beekwasa nti bazze okubamalako emirimu. Teri kintu kya bujega ng'ekyo kifaananako amiini bwe yakuba abayizi. N'oddira omuntu ng'akoze ebintu bye n'ogamba nti abadde atubba kati naawe n'omubba. Ono era asanyukidde nnyo omwoyo gw'abantu gwe balina okwagala Obwakabaka bwa Buganda bw'atyo n'ategeeza ng'okutikkula ettoffaali bwe kukyagenda mu maaso. Ye mmeeya wa Kira Mamerito Mugerwa asabye abantu okujja ebyobufuzi mu nsonga za Buganda. Mbakumira omulanga buli omu atoole Katikkiro atuyamba buyambe tukubiriza tukole. Era nkakasa nti ffe tuli mabega w'emirimu gino ate tujja kukola nnyo. Ebintu bino tebyetaagamu byabufuzi. Abantu abalowooza omuzannyo gwonna Buganda erina okubeera ku ntikko. Mubawaddeyo mubaddemu ne bannabyamizannyo abasamba omupiira aba Kira Young era akulira ttiimu eno n'asaba bannabyamizannyo okuwagira ensonga za Buganda. Ffenna ebisaawe bisinga biri ku ttaka lya Buganda. Nsobola okwagala nga njagala ekisaawe ku ttaka lya Buganda. Ne bwe mba nga sigiyambye nga sigikulaakulanyiza ate nze n'enkulaakulanya etya. So bannabyamizannyo mbadde mbasaba nga bwe mbakiikiridde Kira Young tukutte obukadde bubiri ne tubuwaayo ku TOFAALI. Tumanya gye bujja bayina bwe bayinza otuyambira n'abantu abasinga nga Kira mwere eri mu Buganda. Ennaku ebbiri Kamalabyo n'azaamaze mu Kira obukadde obusoba mu bibiri ze zikuŋŋaanyiziddwa. Kamalabyo era asuubizza nga bw'agenda okutegeeza Obuganda ekigenda okuddibwako okukola mu lukiiko lwa Buganda olugenda okubeerayo nga 11 omwezi ogujja oluvannyuma lw'okumaliriza ekizimbe Masengere. Abakali Serunyigo, WBS TV.